abatuuze basoberedde Lukyamuzi ne babba ebyennyanja bye byonna obutamulekera wadde ekimu. Omukulu ono abadde n'ebidiba mwalundira ebyennyanja kyokka olw'embeera eneetabusa abatuuze bazze basobera nga baga tetujja kufa maluma kwe kubibbamu byonna era kati akaaba kuba okubirunda yafuna looni. Lukyamuzi Samwiri Makombo oweerukayabagwetekugwagwekanira Lukyamuzi nga bali mu Makombo gwe boogerako atakwata nako ekintu kikwata mulako nekikusuukundano mbisangano kyetugamba nti Zukuka nebisanga wano tukusesa kyokka n'ebinyiiza tebigulayo. Nawe ebinyiiza nebinyiiza nyiize kubanga binyiiza. Ebinyiiza banyiiga n'obunyiiga obunyiiza banyiizi obwekyeto Omuzinga gw'obusanga. Ekinyiizo namba 5. okuva lwewaza okusoonoonya essimu ye togiraba kyokka olina essimu ze wabadde olina okukeera okukuba. Ekinyiizo namba 4. Ogikubako teriiko omukyala we yennyininyini yakakasa yagikwese kyokka ogimubuuza yeegaana. Ekinyiizo namba 3. Ovudde mu mbeera omuwaseemu ne kumpi kyokka oggana bwogganyi bw'onkubira bwereere nze siina simu yo. Ekinyiizo namba 2. Ogenda mu kisenge ky'abaana nga katabani ak'emyaka 3 ke kaagikutte ne kasula nayo mu buliri mbu kabadde kazannya geemo. Ekinyiizo namba 1. Kaafuse ku buliri essimu teyalutonze yonna etonnya. Basuubira okukunyiiza wuliriza ebinyiiza buli lunaku wano ku Binsanga Wana n'ekinyiiza ekinyiiza abanyiizi olyoka otumbire ng'enswere n'abojja ensajja.